okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Birabo balese tanka ente ebyomubibo dining entebe ya taata sukaali byonna byadde bingi ddala. Omukyala wabanga bufumbo kyabanga kifo okudibira ku lujja n'abazadde kyabatwalanga ne ku ndagu bafune pula nafune yamutwala naziku n'abawala bakulanga ne ssenga n'amubulira embeera z'obufumbo ti wano tokola bwoti wanokola bwoti mwana wattu ebyo byaggwawo abakacooka notuzaddemu nti n'ebirerya osanyusiza nnyo omwattu toswazizza akalagaane bwe katajja muliika kokwe kamutwalira abazadde bamulabeko ye manga ng'oseera mulala kumulo y'omusajja omulangatira yagana ng'azaalakuza essanyu ly'omwana linzita yagana ng'azaalakuza essanyu ly'omwana linzita ne mu kaseera ako yalina akima keesi ye. Yamusula kasali sono wawulira mafonyo webale katumu mama nyebo Kanya kunweza kakodyo kange butakwamu nabuli bemanya nsoje nyongera muna kapafumu olwo ne kumitinga obusaako ne sekwewanja babuli webera pera nkulaba nga nze bwolojja kubanga bakuza tebakuzakuza olyanna bakoza Semurde nga weeketwako abantu abalungi nga zene ebintu ebingi ate n'omukyala baze okukimanga bulungi laba kasimayiro omukyala bamumpadde nga tebayinza mulemera si ku bintu by'oliizi kugambye olwenyi
babitiko debina ne bigwayo ddala okikakasa nnyo zonna bazitikuwa omukyala wamejja wase omukyala twasisekana Dubai nakati gye mubeera gye tubeera nnyabo ennyumba emu oba buli mugabeerawo tubeera mu nnyumba olumaliriza omukolo guno tujja kuyisaba ennaku tulukuddeyo omaze manya bbanga kise emyaka ena talina kabiko naye ensonga lwaki nzikiriza jambakazi etuukirira mu buli kimu She's perfect. Yeah. Mugambe, you're perfect. You are perfect. Yeah. atadde sente walaba ejepullo akoze atya atadde sente walaba mama nyam kale se enamba y'essomero omukyala wange manyi omutwe tubulireko enamba 5 ezisooka tukakase Enamba. Star 971 52 92. ogimanyi omwagala olukwata noze simu gyosooka okukoba Era ddala. basevinga bulinyaki Sevenga my lib. Lubirizi Rwanda. badisi nakibulira ekyo Watali. Nina ekikola ku nsimu. your better half she completes you kale bambi mugambe kikuli ku mutima olwaleero mukyalawo Ekindi ku mutima olwaleero ninaasa mulungi nnyo olw'okunkyaza mu bakadde bo. Era nkusuubiza nti sijja kukujuza mu buli kimu walonda nze wamala. bannange telefayina banyirese tuuza mu telefayina Delta TV tukole twabeshaita mutawe mazima wanvu kwali kuno kati nno ali wanakusekeraga musajja gwe mutumidde ngena muwayo kale bba omuwa biki taata mwana mulenzi oyo baba yagenze wano mu busiro busiro emmende nakumaga olubugo lw'omu ewakalema emmende kwata otuuse olubugo bannange tweyanzege ensumiko y'omukulu bagireese tusiimye nnyo tusiimidde ddala Mukonko w'enkoko eno akabonero ak'okwebaza okumpa mwannyoko mutwale abeere mukyala wange. mukekanza eno gye tukuwa bwe tunaabanga tukuyita okubatiza abalongo ogiranga mwenu balongo mwana wange nga mwewezadde baasa eno batugamba tata mwazimba essomero mubulamu baasa naye tumuleese yakisiza nadda mu kateeteeyi ka blue ne cream nga kali fitting n'olaba kafiga ke omwami eyanguye omuteekako empeta yankusibidde awo Mukyala wange nkunaanika empeta eno ng'akalaga kugobyeko bakawawa bonna badde bakwesunga era nga nkusuubiza nti mu bbanga si panvu nnyo nja kukuba empeta n'ebyenda bikotokoto ngalabi waffe mukane bali kubeera ng'okyali mukulaba Delta TV tukole tufunye chance ne tufuna omugole waffe ali very beautiful ayambadde akateeteeyi ke kamukoze figure si ye mulungi I like the way she's looking gye baleko omugole kale Sharita nawe gye baleko nyawo webale kujja kale nyawo congratulations thanks my dear webale kunyuma nyawo thanks very how much. has it been so far? Oh my god, it has not been so long. Yeah. Okay, omukolo gwo gutambudde gutya? Omukolo gutambudde bulungi okusinziira kituufu omugole yatuukidde mu budde nga jjajja nti ng'ayagalayo obedde akubira ku busimu ya ng'agamba atya
Of course, byatera okwogera kubeera mumuntu ndi almost yakutobude. Basaze ka cake ng'akabonero ak'obuwanguzi. Opaka omwami wange kyenina omugamba mbu mwagala nnyo 100%. Yeah. Mwagala nnyo nnyo. Namusinkana Dubai. Okay. Yeah, like 2 years and a half. 2 years and a half. Nawe jobera? Yes. Okay. So kati mubeera mwena mu nyumba emu oba buli mwabeera No. wawe? Buli mwabeera wawe. Ne tubadde babiri. Okay. Bangiriro. Mugenda cyane kadi obeera mwena? Very soon. Mugamba I'm coming, darling. Bichi bisingo kukuba ku mwami wo? Mwami wange is a lover boy. Kyenina okugamba. What does that mean? He has too much love. Bambi, that's very good. He has too much love for me. Makes you feel like a woman. Yeah, he has too much love for me. It's beyond normal description. It's very much. He loves me. Bambi. Temperature riser. Aka Ivinambi. Kaboka mwana naye yaleetebwa mukolo ne gugwa bulungi nnyo. Webale nnyo okuleeta mukolo ku Delta TV. Abantu b'e Dubai mubatulabire. Congratulations Fred ne Winnie. Tubaagala nnyo mukwano. Sanga na eranga we mima Gaka message okalaba no katikinga Kasoma atebo kamala no deletinga Banze nkanya kunweza kakodyo kange butakwamu Babuli bemanya ntoje nyongera muna ka perfume Olwo ne komitinga kubuzaako ne sekwewanyo Ngana Mukwano kuli kayonyo ateseta tugenda mu wedding album ya Faye era ng'osinzira abo waka notuweleza ebifaananyi byo oba byakukyalo oba byakwanjula oba byakine tubikulagira mukwano ku simu yange nawe abeera yagala okubukinga omukolo kati bakulagire bano tovaawo nkwagala nnyo mama yakuza yenina byesiga Sola nonya kuberiyo binji byenterese nonya mula obuliruji Mukwano kuli kayo mu wedding album tukyagenda maaso ne programu yaffe ey'okwanjula n'embaga okitegedde era ngibula wano ku Delta TV nkugamba nti yakatoyingako omukolo gwaffe ogwokusooka guwedde tugenda mu Bulango bwe tukoba tugenda kuba nga tukuzaako omukolo gw'omukyala Ziribagwa n'omwami we Brian okitegedde Gomesi nzija ku Maria's Bride okuza Plaza enviri ne makeup kolebwako Sharita's Hair Clinic ate ngagamba nti gowns ennungi bw'opangisa gawuni emu n'okufunirako emezi yose zabwerero inagenda ku City Bride Kawukan Plaza ku Entebbe Road edduuka namba GF34 kati kene mu Bulango nkagala nnyo Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero